Innocent Akandwanaho agambibwa okuba nga abadde yeeyita omusirikale ng'ayina n'amannya ge yeeyita ag'abamu ku bali mu kitongole ekirwanyisa envuba embi. Okusinziira ku bamukutte, ono abadde atalaga ebizinga ebitali bimu nga gy'ensimbi ku bavubi mbu abakkiriza okwenyigira mu nvuba embi ekimenya amateeka g'ebyobuvubi. Omuntu oyo aze yeeyita kyatali ng'akola ebintu ebitakkirizibwa mu mateeka, avuba bubi obwenyanja obuto akaliirira, naye bwe bamukwata ng'agamba akolera bakulu mu gavumenti. Abadde akozesa amannya ga officers abamu mu FPU, y'ensonga lwaki twamunoonyereza ne tukolaganira wamu ne poliisi era eggulo ne bamukwata. Guno kubadde mulundi gwakubiri ng'akwatibwa. Akandwanaho naye atubulidde engeri gye yeemulula ku basirikale n'ayota. Baluna abandi abasirikale babiri bali aheeru yansigaho. Koza kiresha ibiri n'abasirikale babiri bajuire buraka bagira ngo ahiwe n'okoraho ki? Omusibe n'ariyo mu kishino abariyo mu kihome atanu okoraho ki? Ntahayi n'enshonga ezazikiriho hano ataka zikengereje ate atakarebe atakarebe no zirinda zirinde ati nareba ati n'umuntu wagira ngo nyine ubanye n'umushango banyine iki. Omukwanaganya w'amagye agalwanyisa envuba embi n'abantu ba bulijjo Meja Yero Muhoozi agamba omulimu gwabwe guzze gwerimbikamu abantu ng'Akandwanaho era ne babavumaganya. Wabula banaabeeyita kye batali nga bakozesa amannya ga security services oba FPU nga baagala kwonoona operation. Abo tubatandiseeko olutalo era tuli ku muyigo na buli omu akimanyi nti yeenyigira mu kweyita kyatali ekimenya amateeka tujja mutuukako. Si wano Entebe woka oba Mukono naye mu ggwanga lyonna otwalidde ne Kampala wakati awo mu basuubuzi abalala bali wakati awo mu ttawuni. Akandwanaho naye ebimwogerwako tabyegaanye wabula asabye abakulu abamukutte bamusonyiwe kubanga aboneredde. Ekintu ntakimanyire kunko mu kukimanya kwakyo nimbasa kushaba imbabazi nga mentu musasiri. Fayiro ze zikorebwako tulyoke tumutware mu kkooti mu mbuga z'amateeka yeewozeeko. Mu kaseera kano abasirikale abalwanyisa envuba embi baakaddamu okukola ebikwekweto ku nnyanja era balabudde abavubi nti sibaakubattira ku liiso.